ligula kalungi yagule enkejje empumbe. Bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga najja kumala mulimu tagumala mangu. Olutindo lw'omugga Kkoba okutalwalema abazimbi. Muntwala ekibaaza eky'omwanisi wataba, muntwala enkiki ne mutansiibuza wa mulirwano. Nakimanya nti atayagala kusasula mabanja amaaso yaganaabiranga ku nsiko, ate atayagala kusasula mabanja bamubanjiza mu bikunta. Kale nange siibirinde kubanga ndibiraba n'enziruka bw'atyo yagenda n'abapere. Amanya nze Kanoonya Juma, tuli balangira abava Bukerekere, tweddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka era nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Nate embulire y'olunaku olwaleero ekutuusiddwako bannaffe aba Buganda Nnono. Embulire y'olunaku olwaleero egamba nti olumbe kijjolooto lwatta kagulu atafa. Olumbe kijjolooto lwatta kagulu atafa. Kagulu yali kabaka wa Buganda wa 20. Balowoozanga nti ebikolobero bye yatuusa ku banne naye talifa. Naye ate okufa kwa kabaka Kagulu tebuucwereke kwali kubi nnyo era batugamba yatemwako na mutwe. Yatemwako mutwe. Kale olumbe ne lubeera nga kijjolooto lwatta ne Kagulu. Kagulu engeri gye yajoonyisanga nnyo banne n'abatta yalowoozesa abantu nti ye talifa. Kati ne bakakasa olumbe nti ddwe olumbe kijjolooto lwatta Kagulu atafa. N'olw'ensonga eyo mwenna mukkirize nsooke mbasaasire. Nina ennaku nti mwenna mugenda kufa muggwe mu nsi. Kansiriikiriremu olw'ekyo. Mugenda kufa mwenna muggwe mu nsi. Kobe w'amaanyi, kobe nga toli w'amaanyi, wenna ogenda kubanga bano. Bano bonna be olwaleero bendi mugana amalaalo g'olaba. Baali b'amaanyi. Abamu baali bafujjo, abalala baali b'amaanyi buli omu, naye bali wano. Olwaleero bali wano. N'olw'ensonga eyo tufumiitirize nnyo ku ssaawa eri ey'omunaana nga bakuzinga bakuteeka emagombe. Bw'olikakasa nti olumbe kijjolooto era bangi mu mmwe be mulowooza nti tebalifa, kiri beewuunyisa nnyo nga babazinga babatwala emagombe. Olumbe kijjolooto lwatta Kagulu atafa. Tukole ebintu ebirungi ku nsi ebirirekwawo emikululo, naye ffenna tuli baakufa oba oyagala oba toyagala. N'amadiini agamu gagamba okufa tteeka. Nze Kanoonya Juma, tuli balangira abava Bukerekere, tweddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka, tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Tunaddamu senga amakulu birugana abagakyakuba enkyakaali.